Akaluko abuna akakubangena kuzomwezi 14 January omwaka guno kagenda okugwa ngokusinda kubyalangirwa kachuke byokulonda yuri kakuta Museveni ye wangule ntebe yobukulembeze bwagwanga era jjo lya balamu yakubye birairo okutambuza government emyaka emirala 5 okusinda ku mateka ga Uganda on government agenda kugitambuza yekka wabule teka eriteka olukikole gwango lukulu liteka obukulembeze bwa ludo oluvuganya oluwebo obuvunanyizibwa obwokulondola entambuza y'emirimu sako kuwabula government olwaleero ekibiina kya NUP kisinga abaka abangi mu parliament ekituukiriza obuvunaanyizibwa obw'okulonda abantu abagenda okuddukanya emirimu gy'oludda oluvuganya nga kisinziira mu kikole gwanga olukulu gavumenti y'oludda oluvuganya egenda kukulirwa akuyodda oluvuganya gavumenti mu parliament era ono obuvunaanyizibwa bwe obukulu bwakuwabula gavumenti mu ngeri yonna n'okukumaakuma ebibiina by'oludda oluvuganya mu kikole gwanga olukulu kino akikola ng'ayita mu gavumenti ey'ekisiikirize era ey'ekintabuli okuva mu bibiina by'obufuzi byonna eby'oludda oluvuganya n'abaka bannamunigina abina kwate ku ludda oluvuganya akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti buli mwaka gw'ebyensimbi awewe mbalira eyetengeredde kumpi kwenkanankana n'ayamukubiza wa paalamenti okusobola okuddukanya omulimu guno ono awewa embalira ya 3,900,000 buli mwaka nga zino zimusobozesa okulabirira gavumenti ey'ekisiikirize nga kuno kuliko ensako y'okutambula munda n'ebweru w'eggwanga abakuumi n'emmotoka kadenge ezimuwerekera kuno era kuliko abayambi abamuyambako okuddukanya emirimu egy'oludda oluvuganya era ng'okusinga bano baba bava mu kibiina kyavaamu woofiisi eno omubaka Mathias Mpuuga yagenda okugiddukanya ng'adda mu bigere bya Beth Aulochan owa FDC ng'ono yadda mu bigere bya Winnie Kiiza ssaako wa Frogutu Nathan Nandala Mafabi ne Professor Oginga Latigo abadde batambuza yaffeesi eno mu kiseera FDC webadde nga yesinga abaka bangi mu paalamenti woofiisi endala yeya Nampala w'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti ng'omubaka w'amanji ya John Baptist Nambeshe yagitutte era nga mateeka ebeera wansi w'okuludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era omugaso gwayo kukumaakuma babaka ab'oludda oluvuganya ssaako okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu paalamenti naddala okukiika mu ntuula za paalamenti n'obukiiko kwe balina okutuula woofiisi endala ey'enkizo mu mateeka oludda oluvuganya lulina ebifo bibiri ku lukiiko olusalirawo paalamenti oba parliamentary commission nga kuludda oluvuganya n'omubaka omulala omu ssaako omukubiza wa paalamenti omumyuka we ssaabaminisita minisita w'ebyensimbi n'ababaka abalala babiri okuva mu NRM batuula ku lukiiko luno Francis Zaake omubaka wa Mityana Municipality yalondeddwa okutuula ku lukiiko luno olusalawo emisala gy'ababaka ensako zaabwe n'enzirukanya ya paalamenti era aweebwa emmotoka eya gavumenti ettaka wansi wa 14 omuyambi ne yaffeesi enteekateeka obulungi ssaako ensako ye eyeetongodde b'otasobola kubuusa maaso mu yaffeesi ezirondeddwa be bassente b'obukiiko obw'ensasanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo abalondeddwa era buli omu aweebwa yaffeesi eyeetongodde era enteekateeka obulungi ssaako ensako yakakadde k'ensimbi kamu eyongerwa ku musaala gwabwe ng'abaka buli mwezi Yuda Musisi Bibi Serifaina Gambuze webali munaffe Yuda Musisi kyalaba mawulire Gambuze wano ku Terefaina eyaffe tukyagendera ddala mu maaso naye tugenda kujjawo obubaka buno katono tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri tova